Arosebo, Mr. Emma, nsanyusa okuwulizaako. Nze bampita Kabanda era UK. Ensonga Ssebo gye mbadde njagala oba okuwabula pulogulaamu eyo ngirabidde ebbanga okuva bwe yatandika nungi nzije ngirondoola. Naye obuzibu bwe ngirabamu waliwo w'otuuka obulamu bwo ne buba nga bugenda kukosebwa ng'ate nsuubira oba mukulu nnyo nnyo mu pulogulaamu eyo lwaki tofunawo bakanyama oba bodyguards abakuyambako kubanga aba bantu b'ogenda okukolera pulogulaamu oba b'okwatira mu bikolwa oba ababa abakyamu basobola okukola ebintu byonna byonna bye baagala naddala pulogulaamu gye wakola ey'omusezi pulogulaamu gye wakola waliwo omuwala yali ayagala okufumita akaso waliwo omuvubuka ono eyayagala taata n'omwana abaayagala egundi ejjambiya ndabya ebintu ebyejjambiya ndowooza ng'emirundi ng'ena waliwo n'omuvubuka eyali oba gwe baleetanga oba houseboy eyayagala omukazi awaka naye yali akutaddemu ejjambiya so obulamu bwo buyinza okugenda mu nsonga ezitaliimu ng'ate abantu abo oba obategedde oba obasomye buli kimu Ssebo lwaki tofunayo ba bodyguards abakukuuma kwa abantu bakulumba nga tulaba tewali muntu ayinza kutaakiriza ate owa kamera naye tasobola kutaakiriza kuba omulimu omulimu enkola yaagwo muba mujagala buli kimu kikwatibwe taata kyenkusaba nja kusanyuka nnyo nga nzizeemu okulaba mu mbeera eyo nga kwegamba tolina buzibu bukutuukako ne kaakati ndabyo omwana oli ow'omusezi mutunuddeko wano naye ngenda mugira nalimanyi pulogulaamu eyo yaggwa naye ntunuddeko katono kangi nyumirwe Ssebo naye nga tukuwagira mu buli kimu Ssebo akuuma takuumira mpeera. Honoured Aisha Saudi, Emma gye baliko we balituweereza. Emboozi ya taata Jane ne maama Jane bannange. Naye maama Jane aswaza mukazi munnange atuswaziza. Oyo ye omwami gw'alina okuleeta mu maka? Oyo gy'alina okuleeta mu maka yarabbi kati saasira n'omwana. Saasira n'omwana mukazi wattu singa yawuliriza ebigambo bya mwana oyo bye yamugamba nti no aleete musajja omwana teyandiruguddemu oba singa yawuliriza ebyo omwana bye yamugamba nti no akasajja kayagadde okumukwana naye eyo laavu ki eyo yakisiru eyaziba oyo omukazi amaaso bannange eyo si laavu oyo omukazi muloge buloge he bannange oyo omusajja gwo mukazi nga weemulaba bwentyo gw'asobola okuteeka ku oyo omusajja n'agamba nti nonkuteeseeko n'omuggyawo bannange tuswaleko naffe tetugaanye eku kyalo gy'oyo omusajja omukazi gy'ali teriiko basajja tetugaanye tetusobola kuwagira nti omusajja omukazi ya kikola kino kibi nnyo nnyo nga wenkikomekereza naye teyandibaddeyo musajjayo abadde amwagala nnyo musajja kyasobola okuwa sente 1,000,000 neziggwaawo tamanyi bizinesi gyokola n'akongera ena neziggwaawo n'akubuuzaako n'omugamba kiki kituufu sente ziggwaawo naye naakwa zandiweddewo nga ziweddewo nga tetayina kintu kyagamba nti noba naye okumuteekako kakasajja kona kanyimpi wala kalinga ki bannaye mujja kunsonyiwa abawuliriza naye nga nze ndabira ddala nga singa oyo omukazi singa maama wange oba sisita wange simanyi kye nandimukoze kuba aba atuswaziza ekika kyonna kwoyo haiti oyo omukazi teyandibadde ye kale yandikaagadde naye nga akaagalira eri kati laba wamuleeta mu nyumba omwana naye n'alugwamu byatamanya
kuba yeralikirwa obukambwe bwa maama okali akasajja wanange nze mpulira n'obusungu Emma. Omukazi oyo simanyi kye nsobola amukola wabeera anyway naye nga tuswala kaye tusaasirire nnyo oyo taata Jeni bambi ajja kufuna musikazi omulala taazaale n'abaana naye ngo kyekikazi kimpemempeme tekirina na magezi wade oyo musajja wabeera mulabufu amwensonyi okuba n'ebyana byagenda amuzaalira era binaatwala amagezi g'oyo omukazi kuba talina na magezi. Nze mpulira n'obusungu banange munsonyi waba mpuliriza oba njogedde bubi naye nga omusajja muntu mulamu nnyo nga wenkikomeekereza mbu amenyekera famire naye muntu gw'amenyekera anange. Emma mukwano kyebale kubula mugamba ki tasobola oluvannyuma nange gye ndi ndi bulungi siina ttabu lwakuba yeyo yansukkako kuba n'omusajja kyagenda okuba tetukimanyi ekitegeero kuba eri mwanyina eno mukyala we eno mwana we naye bannange n'okwana tewa bitiibwa eno tyasobola okugamba kyaba tebakyayagala kwewa bitiibwa kati tutunuulira n'omusajja li nnakikwasa n'obusungu kisobola kukolinga naye katukusabire mukwano obimalirize naffe tugende tulabe ebinaddako. Amannya n'eddoboozi bitibwani Musiima Julian. Tweyanziza Emma, tweyanziza Shaw. Naye abantu bajooga, full stop yajooga, banange n'abakazi nabo beeswaza. Ne Winnie naye yaswaza Ian. Abantu batutamizza ekyeyo, Singa Mukama nampa ssente nga maama Fiida, abo nandibatiise ku nnyonyi n'empaka ne bajja ne Buwalabu ne balaba kiki kye tulaba. Abantu nga balidde ssente za bannaabwe ne batatubalaamu magezi. Ow'omuwalabu nga tewabeereka. Ian bambi alabye ennaku naye kye kikazi kisaana kigobana mu maka. Bambi famire yoyo omusajja oyo musaasidde nnyo bambi okulaba nti no sista we yafuna obuzibu bw'obufumbo bwe yali ssaako ate ne mukyala we nava eno mu kuwonaawona kyoka ekifo ky'okutuuka k'ewaka tulawumuza ebirowoozo natuukira mu nnaku nga famire yasaanaawo kibi nnyo naye ekatusabe Mukama Katonda amugumye omutima era abeere mugumu ng'omusajja tewali kitasoboka wali Katonda buli kimu kisoboka. Na mukwano weebale kuweereza gyebaleku obulamu bugamba butya oba nteeseza leeti era nno naye kanteese naye nga tusimanye empeerezaayo ne wiiki leefu abeera ku kamera naye mulamusizaako kaakati bananga abakazi beewummuzeeko bananga abakazi mutama ate abakazi muli luno anaye nga omukazi nalaba eyo sho ne gye nnawulira obusungu ne ngamba bannanga ekikazi naye nga bulaba akantu kaaliko omusajja watu nayeerekereza mukazi gwe oswadde nnyo bannanga oswadde n'osongola ne kyenyinza okugamba mwami Ian agume yeekuŋŋaanye tatuzaako muntu yenna bulabe eyo si y'enkomerero era obulamu bugenda kusigala butambula si y'enkomerero agume yeekuŋŋaanye ng'omusajja naye omukazi amwesonyiwe kasita abadde amuyinamu omwana omu ate n'omwana akuze amwesonyiwe ayiye ebirala apangepange akole ajja kuddamu afune kasita obulamu bukyaliwo ndaba mbinsabawo nga musuusa obulwadde naye nga Emma omukazi anyiiza omukazi mubi nnyo abakazi lwaki tebeewummuzaako bannange ffe nga tusobola okubeera ku kyeyo n'omala emyaka 4 n'omala emyaka emeka
mukasi golimba nnyo. N'olaba akantu ke waziza ku musajja omusajja omulungi. N'akutrustinga n'asindika ssente ze mukazi gwe. N'otandika okuvuma omusajja naye nga bulaba akantu k'omuvumi. Mukazi gwe oba oli wa ggwanga ki? Oba baakuzaala lunaku ki? Mukazi gw'olimba nnyo. Ne nga Emma weebale tuweereza. Nze Joeli ya Sulaimani. Ndi Jordan. Mukama akutukuumire. Akutuweere byonna by'osinga okwagala. Akutuwangaalize. Emma gyebaleko. Nduddemukko kukalaba. Naye ka nsuubira oli bulungi. Bampitalemi mbeera Saudi. Naye nga omukazi y'omusobya. Kadidi talina buzibu. Omukazi singa yoba yebaakuba oba ne bamugoba ne waka. Nze y'enteesa yange. Siiba bulungi weebale okutuweereza. Mulongo weebale kutuweereza. Wasiibye otya eyo gyebaleko. Mwebale kututeerawo pulogulaamu. Nze Christine esinzidde wano Abu Dhabi. Tuyanzize empereza zammwe ze mututeekerateekera ne bambi omusajja nnumye nnyoyo bambi. Mulongo omusajja alaze ennaku ku mutima ne mpulira nga maziga gampitamu. Wali waakugambidde bambi nga ndaba bambi kisajja kyattu kiweddewo kyonna n'abakazi tuli babi. Abakazi tuli babi nnyo nnyo. Toyinza kukola musajjawo kintu kyenkaniddeawo n'oleeta akantu bwe katyo mu nnyumba. Mulongo nina obulumi ku mutima mbadde nga nze musajja oyo ayimiridde mu kifo ekyo. Naffe abawala tuli eno tubonaabona. Naye omusajja oyo nga waakunyumiriza tubeera nabo badreva nga bavuga bakama baffe. Ne mutufu nga tawummula n'omusaasira. Abamu n'ebyokulya tubibabbira bubbizi nga n'akadde akabirya takayina. N'omukazi oyo mubi nnyo. Yeetaaga naawe bw'ekyo kyagwana. Christine wana Abu Dhabi. Ugandan Lifestyle, bane mwebale tuweereza, mwebale kutu update nga ebintu eby'enjawulo, ebintu ebitusomesa, era ebintu ebitunyumira, kw'otadde n'okuyiga. Amannya nze Kisaakye, nga nteesa ku nsonga eyoyo. Omwami abadde Abu Dhabi nga omukyala gwe yaleka nadda mu kuwasiza mu nnyumba ekintu ekitali kirungi. At least yandibadde agenda ku wabweru n'abeera ng'awasiza eyo. And on top of that omwana yenna bw'alituuka ne yenkana n'agamba maama njagala nina omuvubuka wange ayagala kujja. Abavubuka bameka like abawala bameka abatoloka obutolosi ne bagenda. Naye omuvubuka gwe yali afunye kiraga nti ali responsible, ayagala kutwala omwana mu butongole kyokka maama n'amugaana. Omwana atandika okozesa bibiriŋŋanya, ekintu ekitali kituufu. Kwegamba n'omumama ekifaananyi kye yalaga omwana kibi okuleeta omusajja n'abeereko omusajja naye akantu n'aleeta omuntu mu nju. Kwegamba n'amaanyi g'omusajja tagamazeemu kya muwendo kubanga buli muntu ali ebweru. Kitegeeza nti agenda oba tekitegeeza nti babeera eyo nga bakola ddoola bayoola kujoozi nedda. Kuba kukolera ddala ng'omanyi nti olina famire yo gy'okolerera naye ate betukolerera batumalamu amaanyi. Omukyala wuuyo akuze, omwana wuuyo akuze, yandibadde takola ekyo, yandibadde awa example eri omwana we. Kwegamba n'environment omuli okumpi kubanga omusajja yagenda ebweru teyadda mu kwenda teyadda mukola kinaye agenda bweru ng'amanyi ti alinayo famire ye. Bannange tubeere bantu bakulu. Omuntu bw'aba agenze ebweru n'akukolerera aba agenda kukolerera ggwe na famire yo. Tubasseemu ekitiibwa abantu abo. Baganda bange mwenna abagoberera Lifestyle mbalamusizza mugyebale. Emma ebintu bibeera mu maka naye nze
bino bimaze ko no mukazi ne mwalawe bamaze ke byewongula kadidi kadidi kugama mu mutunuli ya musaje watu nole ka kinene kya wanga ngo fetubera mu bana abasajja uva kantu katuno nnyo na ngabuli jo munyumya kantu katuno nnyo just wano kisumuruzo kibula bubuze kya office nula bango musajja simu kwano gono okola report ezitabangayo just kisumuruzo bwekiti messed up emuyoka nogenda okuliviewinga ku kamera nga muntu bobe nyini be bakikutte ne banaye kati omusajja bwakugamba emanti abadde yebakasawa musamu na kukumi inemu nga ya izu kuseda katizu sawa mekaza haba yebase yembera jetuliko toi ina kubudebo webaka toi ina budebo webaka kati ubera frustrated ino mulimo ubera kupulesa yo mulimo usindika sente nga abantu boba kulebio niba jeja mbachara bina kuzungati bachari twasti wasi bajeja fe mbasu upulanga niba genda nale ku mukyala nga libuto nagenda n'okuddanga omwana ayogera nete baberangawo anedda nedda balimba nnyo bakazi naku zino babeererewo bannaabwe batubeererewo batubeererewo munoonya kuva mu mbeera mbi netunuli akayonoona sente ezo zonna izo sente zisevinga miliyoni kumi ze yayonoona oyo mukazi gy'emyezi kumi ng'oba osevinze na nnyo buli lunaku wangu musajja yuyo yayogera yalinga afuna akakade kamu emitwalo asatu kyokka balamuzi asindika olwosigazzaawo saving yali wangu omusajja bw'oba ng'osevinze nnyo ekinene kankibale ku muntu atalina famire ng'osevinze akakade buli mwezi miliyoni kumi oba osevingidde emyezi kumi nene omukazi na saitaani mukama asaasire naye abagobezi ba lifestyle tweyongera ogoberera ne emo tutuusaako bingi naawe tukusabira struggle nyingi gy'obeeramu okukkakkanya emitima omusajja tayinza butagwa ddalu alina ggwa eddalu era abo basooke bamu wamma baana batto ab'obuwala abali eyo abali mu kutetenkanya mukola mu nsi ez'enjawulo mwebala okuteesa muteesezza bulungi muli bantu bavunaanyizibwa nnyo nnyo mubeereeyo nga munoonya abantu ab'obuvunaanyizibwa omuntu nolabanga oli asuulawo famire n'afunyisa omwana olubuto n'amusuulawo n'atamuyamba naye nolabanga omusajja ayiwawo omubiri mubadde batuufu nnyo mwebale kuteesa bulungi banyinazeemu enamba mbasabira nnyo n'omukama abawe omukisa ate abawe n'ababeezi be munoonya abalungi abatuufu kifu nnyo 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 omukazi aswaziza nnyo nnyo abakyala mu kategori eyo omanya nti omulyamamba abeera omu n'avumaganya ekika naye amma mwebale kuteesa bulungi mpulidde ebirowoozo byammwe mwateeseza bulungi nnyo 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 kyalo oyo mufu gyebale kusiba obulamu obugamba ki kansubira nti oli bulungi naye bambi abawala tuddemu abakazi tuddemu amakulu ku basajja bonna oyo yalabanga akoke kasajja kayinza okwenderako mu maka g'omusajja ne bannange tetulina sensi bannange omuntu oyagala omuntu gwolaba nti asinga ku bbaawo gwolina ne bannange oyo omusajja yalinga tasobolaga talemererwa funa shoko yona yona omukazi niwoba wetaasa newetaasa omuntu ng'oyo bannange bannange nze byama kyazijako enkofiira ku mutwe ate n'omuwala nze bannange n'oba onsanze ekituufu kyeyali akola si kirungi naye n'oba onsanze oli maama wange n'owomugamba yandimunyonyodde oba ati maama nze nakugamba ndeete bba wange n'oŋŋaana teyandisobodde kwagala kantu ng'ako kazi muntu kyoyo bannange nze n'owoba onsanze bannange nkola ekirala kyonna nemibuzaako naye nga sikkiriza nti nkola ekyo obusiru n'omuntu bannange era Katonda yannyamba nampa omutima ogw'enjawulo naye nze omuntu ng'oyo yadde si yenza anyirira ekiri awo naye tubeemu sensi sebo gyebaliko bampita nabosa samali omusajja oyo bannange nga yalaba n'ebyamutuukako naye byonna omukazi yamusobya omukazi yaalina ensobi
omusajja kali akasajja kabi kampi kali tekasobola kwereeta naye omukazi yalina ensobi nebananga bakazi twagala kitweddeko omusajja alina n'ebindaazi ku matu mukama omusajja bambi nga yalaba omusajja oyo omusaasidde naye kyaba amanya nti tewali mbeera yalubeerera era ebyo byonna bijja kugwawo yekwase Katonda naye omukazi we ye mukyamu yaletera n'omukazi n'omwana we okwagala omusajja naye kati oyo omusajja bambi ali ku ki bambi mukama amugumye naye omukazi oyo agende omusajja taddira mukazi oyo naye omwana tayina musango omukazi yalina omusango webali kuweereza webali kutuweereza kutulaga ku bintu ebitulaga ekyomumaaso ebitulaga omuntu gobeera naye omuntu gweweesiga nti si kirungi kwesiga buli muntu bunoomwesiga ennyo tumiddeko abagibeerako n'abagiraba n'ekituwa ekyokuyiga naye abakazi twayagala ki hello henohima ogamba kya mukwano kasente oli bulungi webale tuweereza banange tunyumirwa nnyo programs banange manya n'eddoboozi mba mpita Spice Diana atali Spice Diana omuyembe nedda naye nga nje nokukyeya sigenda kwogerayo naye nga webale tuweereza kakati nonze ntensawe nti kakati mukyala weni banange namuwala weni Kadidi byakomye ku ki kati Kadidi bamulesa we waka kati omwami tajye n'amutta ekirala nze mbadde nsaba bambi mwami Iyani mumutoze muteke mu counseling bambi aguma omutima akakane waba asobolade yakole wabalaba nga tasobola kigumiikiriza kubeera ng'akyali yubuke kubanga munange obulamu kye kisinga obukulu senga abako kyakola yinza osibira te mu kkomera obulamu bwe bwonna kale Emma mbeera bulungi nsinga dende Spice Diana Emma mwasize omuta mwesuuka obukyera obulamu kuba kikansobe nti mwasize bulungi mwebale kutuweereza mukoba mutya wiikirifu akoba atya tweyanziza shoyo gyotuweereza Emma, oyo musada, omuko Kadidi wanagu, byabere bimusana, wandirise bakafuntula. Ate wanmazi waleka, Iyani yasoka yafuntula mama Jenny. Lwaki wamulemesa? Wera amateeka gaba gadeema. Ate siti wanmulese yamukuba kuku, Iyani yaikaikana. Mukazi musirina azira magezi. Nabwine Kadidi nga kukuba bulo. Yena yabuka mbu ali kukuba. Yabukira muntebe. Wobunire ekikere kyene kyene nga kibukira muntebe. Mazuma geni. Omukazi yasalawo yaleta. Ate kabiyono ya atuwereire mwaye nga amagezi gempa Iyani omukazi amwesoniwe afuna omukazi owondi Yesu tetumusalirewo mwana nanasalawo ekyokola sitegeire mwana nasalawo ekyokola nga ife abantu eza tetusobola kumusalirawo bambi ife tuyinza okwogera tyo nga akaenda mukazi we nga obu bwabiri busungu era nga bulina okuba zina wemba musaada oyo Kadidi oba zena wemba mukazi nga musaada wange nakikoze kuba zena mpulira bubi ino nga bw'okitegeera naye Iyani katumusabira oba yavaayo mu iddwaliro tiddiiko katumusabira Katonda amuteeku ekisabambi asobola okuwona kyanaasalawo kyanaaja nakyo oba anaafuna mukazi wundi oba majeni ajja kumwirira tikyoka ekisa mutawaana aye nga webale kuweereza bambi mukwano mbende ino musiba bulu hello ewale tuweereza Emma ogamba otya mujebaliko nze bampita zakasi nzidde wano India naye bannange nanga abagazi tetumatira oba lwaki yarabbi nze simanyi na kumanya
Uyo mkazi ya naina nada kwaka akafubu kako. Kuna kari yao kakula. Kakule hibi takuata gana. Yana nabasa jenamu mwurabi yaba wasa. Wasa jamurabi ni yaba msajia watu. Yalaba nyoba ambi. Yalaba nae. Enze chenga mbanti singa. Newewe labwe watu ema singo manu batuza. Obatuza bonna nuyogera nabo ne badda wamu kitegeera kuba abatuga mara program zonna zokola zaabo nti buli omu nti baawukaninga bwawukanye abajja kwawukana paka kwa program zokola nyingi ate abakazi tukegamba obwenzi bwatufuukira ekizibu ebisinga okunwa bambi nti omusajja yagenda bambi n'atooba kuba kuva sitoore we yatandikira ng'akunyumiza bwe yagendamu Bambi kwa sena kufunio mkazo yu. Mkazo alia yena alia ngo bachi. Chivi nyo bambi. Mkatumi ndeko Emma. Mkulu Emma wa suzote ya kansu vile wa suze kudonje. Uwe vale kutuweleza. Ngo vile la ulichemo chogeza kwa kuteka yu. Neva nanga wakazi. Wakazi vagalache. Wakazi vagalache dala. Omukazi nga bw'ofaanana mu butuufu twandibadde tumanya waawe tuyina okugwa kale bw'aba nga yakemebwa n'asalawo okwenda yandinoonyeza omusajja ategeerekekako ne tumanya nti kale yayina ekizibu ekyamutumuka okuwagala omusajja oyo kuba bbaawe teyaliwo naye n'osalawo ddala omusajja oyo yamwagalako ki teyayina ssente Tiyali ya mwagala ku sente. Sente yali aziina. Ekikula ky'omusajja si kye kikusikirizo ganti kanjira mbeera ko nono mpaka omwami wange lwalidda. Naye nedda abakazi nedda. Abakazi baswaza nnyo nnyo nnyo. Musajja ali eno apatikana omanyi kye bayite okubeera ku mawanga. Naye nga sente zasindika ddala ddala omuntu aziryayo oyo bw'afaanana. Kale kibi nnyo. Abakazi tweddeko ebikolwa byaffe mazima bituswaza nnyo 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 ebikolwa byaffe bituswaza nnyo n'okola ensobi za mirundi esatu omulundi gumu oyagadde akasajja akatalina makulu okaleese maka g'omusajja mazima ddala kibi nnyo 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 naye nga Emma webale kutuweereza webale nnyo Nsima nyo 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 atenga ngobelela. Juri juri nga uli josa uti alu. Nse ntesa. Ntesa kumukazo oyo vanae. Oyo msajja. Yandigovyo mukazo oyo. Atena kakasajja. No mugonga kamenya mutono. Yandikamenyo mugongo ne mikono jona. Panae tukolera mbugubi. Kale mpulira nga nkabye amaziga mangi bambi olw'omusajja wattu bannaye tukolera mu bugubi naye nga betukolera tebasiima oyo omusajja akyali muvubuka muto ajja funa omukazi omulala atandike famire empya omukazi no yandiyenze naye nno kasajja kikamuzaako yandibadde afunayo omusajja omulala at least ataasinga ku bbaawe Nena hafunira dala akantu akatena akatukula obujozi n'akateera dala monjo. Banaye. Fetuisi mwabubi. Tusula tutunula. Tukolera mbugubi. Tetwebaka. Naye n'osalawo gamba mbukofirira abantu. Ate ne badda ku sente zo ne bazizanyira ku modulo eyo. Ekikazi yandisoose wandimulese n'amala n'okikubamu ne muwala waakyo bonna tebalina magezi ate nga kikulu kyekibi ate kyekikola ebintu ebitaliimu nzeebadde enteese yange Good morning Emma mukwano nva kulaba show ekwatagana ne Kadidi oyo omusajja Kadidi though he made a mistake naye abalibwa ng'omuntu omulema You know, or someone who has learning disability, who is not thinking straight. Omukyala yaleeta Kadidi mu maka.
naye kati kulaba omusajja engeri gya kutta omwana oyo ng'akapiira n'amukuba wansi n'ammenya omugongo. That is not right. Munnange nga wano UK bakusiba. They really arrest you. Kati who is responsible to treat Kadid mu ddwaliro kubanga talina ssente ate yamulese ku floor? Atawa. Obulamu wadde Kadidi abadde mu makaago. Kadidi has no problem kuba mu makaago. Problem y'omukyala. Oyo omusajja abantu abokolagana nabo ema first assess them. Nabo bakyamu. That man is a murderer. Talabye nti mukyala we yaleeta Kadidi yategeera atya makaago. Yaleeta Kadidi waka naye kati asazeewo kumukuba wansi n'amenya omugongo. That is not right at all. Violation of human rights. Yandibadde tamenya kantu wako omugongo, kantu wako bambi, kali learning disability, kali you know, ukalaba, the way ye kalimu. Kalema yanze neunya omukyala ategera kwebaka n'akantu wako, neunya banange nsefu, omukyala oyo, she is not thinking straight. Omwami yandukubye mukyala we tiyandukute even kukantu kebayita Kadidi. That was wrong. Nga wanu UK bakusibira ddala era bintu ebyo nga in future dealing and such people you have to be very careful kubanga ojja kwesanga nawe nga bikusibisiza ema mwana wange. Be careful. That man is not thinking straight. He is not. Buli muntu yenna anyiga naye alina kuwuliriza n'alaba n'asesinga n'agamba really who is wrong who is right. Kadidi amaka yalitagamanya omukyala we yamuleeta omukyala we naye yambula naye yebaka n'omuntu afaanana Kadidi oba omuwala we kale twandagambye nti oyo muto oba biki oba yamulimba baalimbagana naye omukyala maama w'omwana tuusaawo ate omukyala omufumbo n'atalabye ekintu kyakole kyekisiru ayasalawo okufumbirwa omwami namuteeka mu makaage naye omwami najja nayanganga Kadidi kumukuba wansi n'okumenya omugongo. That to me is not right. Era assessing those people in future obagambe munanja kugamba ebigambo bino naye nze sijja kubeera kubanga olajja kutta omuntu mu maaso go. You are going, maybe you might be involved. Omanye bya Uganda nga bwe bifaanana. Munnange kale mukama akuumi. Eyo ye ndowooza yange. God bless. Osibye otya yo Mr. Emma webali tuweereza mukwano bannange webali nnyo ebalira ddala. Omanye agange mpitibwa Pizarita. Nasinzidde ne Saudi Arabia. Emboozi ya Kadidi etuwa eky'okuyiga bannange. Etuwere ddala eky'okuyiga abakazi n'abasajja. Bw'aba mukazi oyagadde oyina omusajja, kyetaaga n'ofuna omusajja ng'asinga ku gw'olina. Ate era abasajja bafuna abakazi okusinziira ku be bayina. Kati oyo omukyala yasuula nnyo. Musajja musaasidde nnyo bannange, musaasidde nnyo, ayina ebizibu naye mukama yaba amulwanira obusungu akakkane. Ne bannange abakazi tweswaza nnyo, twesuula nnyo levo. Kati labaako kalinga kaana naye mbu nga kakuddako. Abakazi tweswaza nnyo bannange, tufunemu ekyokuyiga. Good evening Emma. Did Emma, I don't know. Nayambi Emma webali kulwana. Nalabye ng'olwana n'akasajja kampi ninga amatiti na banange. Anti akasajja kakwepankiramu. Kampi kadde wansonga penso ne maama. Waka lyendaba Emma n'enseka. Naye ne ngamba kofa kube kuba nkamanyidde omukyala w'abandi. Emma nze buli kantu kwona kwoteekayo kwona ng'ajjayo. Buli kantu kwona. Era bw'ogenda masimu yange bw'oti osanga mujansi b'oledde byokka yejjuddemu. Tambi Emma webale kukola. Bannaye mulongo wansi, w'oli otya mukwano? Oli bulungi?
ebale kumaliriza lutalo lwa kadidi. Banne kadidi yansesa. Mama. Obuntu obumpi bwepika. Obuntu obumpi bwepikira. Bwepikira abantu abanene. Ni banaye lutalo lwa ansesa banaye kakadidi. Ne banaye mulongozo ontumirangako. Ontumirangako nange. Nunga banaye nindo ontumireko. Ogambe nsaba mpitana shwala Mariam na shwala Mariam ndiye no Saudi Arabia nange nkufoa nkugoberera nnyo ne ontumiranga ko mulongo ebale kulwana lutalo lwa kadidi anaye foto wabu winsekeno nenga nkwagala nnyo mulongo bambi kwagala nnyo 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 nga bw'okiwulira nnyo nnyo mirundi kikumi. Omulongo waswa nkulamusizaako webale emirimu gyonna gy'okola webale kulwana ntalo mu ggwanga Uganda webale kutaasa bantu webale kubeera musajja mugumu mu buli ky'okola kyonna ate era webale kugusanga nsonga yemu abantu be twagala mu ggwanga okuyimiriza eggwanga lyaffe mu butebenkevu mutufu byemukola bitusanyusa era tusaba mu mwaka ogwa okutandika mwaka gwa 2021 twagala Uganda empya nga mugitebenkereza bulungi yamanya n'eddoboozi Hadija nsinzidde wano omwana.